Abakulembeze, abasuubuzi n'ab'enganda za Hamza Ngobi, emyaka 69, yakubiddwa abazigu amasasi agamusse Mayuge nga bitwakula sigala ali ku nfu olunaku olweggulo, boogedde poliisi ebisongovu. Haji Hamza aziikiddwa ku kyalo Matuwa mu ggombolola Emanyiiro e Mayuge. Edrisa Abiri, omubaka wa Bunya South, agamba nti poliisi ekwata abateeberezebwa okubeera abamenyi b'amateeka, wabula balwawo okufulumya alipoota nga gikinyiza abantu ne batwalira amateeka mu ngalo. Bwemala okuwuniza olusu lwayo, yalumwika emisinde, yasibiire ku mulyango gwa suspect ali muki mbiralo okuba abantu ntulindirire banonereze, aye nga embwa yemuleese emaze okulaga ati nono kiba kizibu. Isabira alabudde poliisi obutagiza kugenda ku mwalo ogwebonda nti ekwata abantu abatwalira amateeka mu ngalo, okuggyako nga bongeramu amaanyi mu kunoonyereza abantu abalala abalina kye bamikuutibwa kwa Hamza Ngobi. Twetaaga webaka eno nabantu eno naabo basuspectinga nga bayisamuza, aye abakozeeko obuzibu obungi bakola ki? Agule Bagiiro, omubaka wa Bunya West, mu kunyola okw'amaanyi yeebuuza ensonga lwaki abantu abataagala kukula baagala ebyobwe ne batuuka n'okutta abatalina musango. Bana twatwala tuyikirize nga eggulu liriyo, eriyo olunaku olw'okubita ku siraatwa, eriyo olunaku lwa kiyama, bali balamula batya imwe? Ye era ye Madoyi, RDC Mayuge, agumiza abantu babiri bakaka muntu kubanga bataddemu amaanyi mu kunoonyereza. Naye emundu zebagamba nti ezaali satu tetunabakola ki, so bwe tubeera nga tetuzifunye ziyinza okufuuka ekizibu, fe obwongo bwaffe bugenda kubeera ku ekyo. Asabye abantu abalina amawulire okubulira byokwerinda kubanga eyassa omugenzi tannalabika, naye bwe kiba nti kituufu abadde atwala police post yeebunda, omugenzi yamukubira esimu nga tannafa afune okuyambibwa n'atamwanukula, wakufuna obuzibu. Ennaku zino kompyuta zajja, omuntu bw'akuba ku simu yeera ekola ki, action will be taken. Milton Muwe, omubaka wa palamenti wa Kigulu South nga yakola ku n'omugenzi omulimu gw'obusuubuzi, naye avumidde ettemu lino. Nga tubalina omusuubuzi yetukola naye n'omugenzi Amuza abaire mwesigwa konko. Patrick Mudungu, ssentebe w'abalimi b'ebikajjo ababitunda ku kyuma kya Mayuge, yalumiza poliisi okulaga nti abayi b'amateeka mu kitundu. Abasirikale n'ab'emmundu babona omuntu asembayo okuba mukyamu ye bakolagana naye okubalooperanga emirimu emibi, okubaloopera omugaiga alina obutimba. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.